tubakkiriza nate mwebale nnyo mwebalire ddala. Tusaasira abanyigirizibwa mu ngeri yonna n'abakaluubirizibwa naye twongera obbagamba nti Katonda yinzawo ebintu byonna, temuggwamu ssuubi, temuggwamu maanyi. Mukama Katonda ono yakola eggulu n'ensi, ali wamu nammwe, ali wamu naffe. Njagala tugabana ekigambo kino kyeyongera otuyamba okusinziira mu biro bye tulimu. Olwaleero ensi yonna erina okutya, erina okukankana, erina okweraliikirira n'ebifaanana bwe bityo bingi. Naye ate era wadde ng'embeera eri bwetyo twagala okwongera okumanya amazima ga ekigambo, n'ekigambo kino kibeere nga kituyamba okusobola okuyimirira n'okunywera. Embeera ya korona si embeera yokka esoose okubeera mu nsi etiisa. Ebiyitiisa bizze bibeerawo. Tujja kugamba nti okuviira ddala Adamu lwe yagaana ekigambo kya Katonda n'ajeemera Katonda n'alya ku kibala Katonda kye yamugaana okulyako, embeera yakyuka nti tujja tusanga kusoomoozebwa, tujja tusanga okunyigirizibwa, tujja tusanga okulumbibwa, tujja tusanga okuyiziyizibwa okutali kwa ngeri zimu. Okuziyizibwa kuno oba okusoomoozebwa n'ebifaanana bwe bityo tubijja oba tubifuna okuva eri omulabe wa Katonda ayitibwa Sitaani. Sitaani ng'alina ebiruubirirwa n'ebigendererwa bye, nga n'ekimu ku byo kwe kwagala okutwetamisa Katonda n'okulowooza nti Katonda taliiyo, tatufaako, tatwagala. Tubeere nga tugivinga up, tubeere nga tuwanika emikono, olwo tubeere nga tuddira ddala ku ludda lw'omusajja gwe bayita Sitaani, ng'ekiruubirirwa kye tubeere nga tumaliriza naye ku lunaku luli, fenna tubeere nga tusuulibwa mu nnyanja eyaka n'omuliro. Naye nno ebigambo bino bijja kuva eri Mukama okubeera nga bituyamba okuddamu amaanyi n'okuguma. So mbagambye nti korona virus oba endwadde eno eriwo olwaleero gye mumanyi mwenna si endwadde esooseewo. Endwadde zibaddewo nnyingi, ebizibu zibaddewo bingi, entalo zibaddewo nnyingi, obwavu bubaddewo bungi, okusomoozebwa kubadde kungi n'ebifaanana bwe bityo, naye nga yingirira wabyo ye Sitaani mbabuulidde lwaki ebyo abikola. So mu budde obufaanananga bwe buti twetaaga okubaako ate amazima amalala ge tumanya. N'amazima ge njagala okuleeta olunaku lwa leero gaagano nti Katonda eyakola eggulu n'ensi nze gwempeereza era nze owuwe ate nga naye wange. Gano mazima ge ngenda obbagamba, tajjaawo bizibu. Statement mpya naye nga tonnaba kumaliriza kugiwulira tonneesittalako era tobivaako n'omukutu toguvaako tugamba ono ayogera biki. Kankiddemu kyenjogedde otegeere nti sivudde butabika. Katonda gwempeereza nawe gwokkiriza nga bwe kiri, tajjaawo bizibu. Olwo Katonda akka ne muyitamu embi mu kizibu ekyo, n'akusomosa n'akutuusa emitala. Bwe mumala okiyitamu alinga akugamba nti kati tunulako emabega olabe kyobadde otya, olabe nga kirina amaanyi n'amakulu. Lwaki Katonda tajjaawo bizibu? Number one, Katonda tatya bizibu. Ffe abaana b'abantu ffe tutya ebizibu, ne twekanga, ne tuleekaana, ne twekweka, ne tukuba enduulu, ne tukola ebintu bingi. Naye ye Katonda nga Katonda tatya bizibu. Era olw'okuba tatya bizibu tabiviira, tabyekweka. Ebizibu bye birina okuviira Katonda, bye birina okudduka Katonda, bye birina okulengera ne biga nti oyo ajja tumuviire. Kati bwe tuba nga tulina Katonda atya ebizibu nga yabiviira, then tuli ku bulabe bunene nnyo, tuli bakusaasirwa. So Katonda gwempeereza, Katonda waffe wano e Namugongo Ekkanisa Kristo Empanguzi, Katonda wa Mbogonzi ayogera tatya bizibu. Katonda wange Katonda wa Isirayiri, era Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, ye Katonda wa Mbogonzi, Katonda wa Mbogo jjajjange. Kino nkimumanyiiko, tatya bizibu. Era olw'okuba tatya bizibu tajjaawo bizibu.
so abantu mwenna babadde eyo abali eyo nga mukaaba mukama tugirewo akawuka kano tugirewo endwadde eno enkaaba yammwe mbi ekyo katonda si kyakola kati ngenda bawa ebyawandiikibwa n'okubayisa mu lunaku nno olwaleero nga mulina kye mutegedde bwe munakkiriza okumpuliriza ne mungumiikiriza amazima tugenda galaba kansooke nkulage katonda nga tajjawo bizibu kankuwezimu ku examples eziri mu bayibuli mwenna abasoma Danyeri ekitabo kya Danyeri era abamanyi Danyeri omusajja oyo yayagala katonda n'atya katonda n'anywera ne katonda mukimanyi bulungi ng'olunaku olumu abalabe ba Danyeri baasala amagezi okwagala okutta Danyeri era ne bamukolera omupango nga bagala bamusuule mu bunnya bw'empologoma bamutte aveewo bamuwone kaakati njagala gwali eyo naawe ali wano onyamba onziddemu ku bibiri ekizibu kyali ki yali Danyeri oba zaali empologoma olowooza otya ku mpologoma ezaali mu mpuku ezaali ziteekeddwa ebitabo ebirala ebitali bitukuvu bigamba nti baali bazirumizza n'enjala okumala ennaku nga 7 tusobole okubetenta obulungi omusajja ono Danyeri kati empologoma zino eziri mu bunnya mu mpuku wamu ne mwami Danyeri ku babiri yaani kizibu munyambeko abali wano muddemu n'eddoboozi lyempulira empologoma zekyali ekizibu kati tugende mu maaso bw'osoma sitole yonna eya Danyeri twagisoma ndowooza ne ku Sande ewedde katonda yaziba obunnya bw'empologoma Danyeri ne batamusuulamu ansi eri nti nedda bamusuulamu ekibuuzo katonda ng'alaba ebigenda mu maaso byonna yes mukama yeebazwe so njagala bagamba mwenna abatidde korona bawaddemu amaanyi abakaaba amaziga n'ebirala nti temutya ekizibu si kyekirina okuvaawo sole katonda tajjaawo kizibu ekizibu kijja kuggwamu amaanyi gwosigale ng'oyimiridde ate nga weeyongedde amaanyi kubanga buli kizibu kyonna ekikutomera bw'omala okiyitamu ne katonda osigala owanikiddwa waggulu kyo nga kiteekeddwa wansi mbalaze Danyeri bw'ava mu bunnya bw'empologoma kabaka yamuwa ebitiibwa ebisinga bye yali nabyo saati namwongerako ne statement naga nti alyogera obubi katonda wa Danyeri kuba kitegeerekese nti katonda wa Danyeri ye katonda alokola n'okuwonya n'akola atya n'awonya tekyali tegeerekese tekyali manyiddwa senga Danyeri yatya ekizibu n'akyepena era senga katonda yajjawo ekizibu ekyo ne kitabeerawo abantu balisigadde tebategedde maanyi na buyinza bwa katonda naye katonda bw'aleka musajja ne bamussa mu bunnya bw'empologoma ng'empologoma mweziri Danyeri mukama waffe yeebazibwe n'avaayo ng'empologoma gyeziri ne bateekayo abalabe be ne zibalya awo abantu bamanya nti katonda owa Danyeri mulala n'owaabano be zaalidde mu ki katolo katonda owa Danyeri afuna ekitiibwa n'ettendo so katonda mu kwagala okwefunira ekitiibwa n'okwongera okumanyika mu bantu n'okwongera okulaga abantu nti gwenna okumanya oli wange oli wanjawulo tajjaawo kizibu wabula kane muyitamu embi mu kiki n'okituuka emitala n'otunula emabega ng'ekizibu okiraba weekiri nga naawe okiyiseemu tekikumize tekirina kyekikoze ababadde bakuba akalyonso n'enduulu awedde nga batandise ne bupati gundi tweteryawe okweti ya bbiya agenza abadde yeepanga baba basumulula bwe bali nga baga nti omusajja gwe mbadde mugamba avuddemu zimulumyelumya emikono naga nti wali kimubaddemu wadde ekigere ekimu ekiti nti zirinnye ku saati nedda obucupa bwa bbiya ne budibira mu ngalo bupati bwe badde balowooza okukola ne budiba kubanga bazudde nga gwe balwanyisa tasoboka tebagenda kumanya nti tosoboka katonda nga ajjeewo ekizibu bagenda kumanya nti tosoboka ng'ekizibu kisigaddewo ng'okiyiseemu n'otuuka emitala nga tekirina kye kikoze oba ntegeerekese bulungi katonda tajjaawo kizibu kankwongera ekirala omusaalaba gwa Yesu Kristo bwe baamukomerera awamu ne Yesu Kristo mukama waffe yeebazibwe ekizibu kyali ki munyambeko Yesu Kristo gwe batwala okukomera ku musaalaba n'omusaalaba kwe baamukomerera ekizibu kyali ki gwali musaalaba
katonda amenya ekiti bano abaziba maaso ne batamulaba katonda abaleka ne bamukwata ne bamukunguza omuti ne gubeerawo newankubadde nga yesu ye katonda eyakola eggulu n'ensi yeyakola n'emiti gino n'akola ne matiriyo omwava ennyondo n'emisumaali ne byonna yabiganya bimukoleko effujjo kubanga singa tebyamukolako ffujjo ng'oggyeko obulokozi bwe tufuna ensi yalitegedde etya nti eriyo katonda alina amaanyi asobola okuzuukiza n'afudde ng'amujja mu bafu katonda n'aleka mutabani we ng'amulaba yamanya nti emisumaali giruma n'emiti ebyo byonna birinako obuyinza naye ne bamukomerera nga katonda kitaawe mu ggulu akola atya alaba mukama waffe yebaza ng'oggyeko okuba nti yesu yali ajja okubeera ekiweebwayo saddaaka olw'ebibi byaffe amiina naye era nekino kyalimu katonda yalisobodde okuggyawo omusaalaba naye aguleka ne sitaani ategeere nti toono tomulinaako buki buyinza omuntu yenna bw'abeera ne katonda ekizibu tekimulinaako buyinza so tewali nsonga lwaki katonda akijjawo wabula kukwata ku mukono ne mukiyitamu mwenna ensi neetegeera nti abalina katonda n'eri abo abalina katonda ebizibu tebirina maki maanyi mukama yebaza nkyabalaga katonda tajjawo kizibu ekyomusaalaba teyakijjawo mu maaso ga yesu empologoma teyazijjawo mu maaso ga danyeri omuliro gwa Saddulaaki Mesaki n'Abedenego omuliro gwa Saddulaaki Mesaki n'Abedenego ngamba omuliro gwa Nebukadduneeza gwayaka era gwali mulamu kiki ekiraga nti gwali mulamu abasajja bajenozi abamwami Nebukadduneeza be yakozesa bakwate Saddulaaki Mesaki n'Abedenego babasibe babakanyuge mu muliro omuliro gwabookya era ne bafa ate si muliro gwonna naye bayibuli ega nti ennimi z'omuliro ne zibakomba bwe zabakomba ne bafa bano bo be baali baagala bafe mu muliro ne bagwa mu wakati mu muliro omuliro ne gutabakola kantu konna wabula mangu nnyo Nebukadduneeza n'agamba nti tetusuddeemu basatu ne bagaa nti basatu naga naye endaba owookuna ate n'owookuna nsobedde endabika y'endala nnyo si mwana w'abantu naye ono mwana wa bakatonda ekyamwogeza bakatonda ye yali yamanyira bakatonda bangi newankubadde nga katonda ali atya omu kati ekizibu kyali kiki Saddulaaki Mesaki n'Abedenego ekizibu gwali muliro ekizibu gwali muliro kati ekibuuzo katonda yajjawo Saddulaaki Mesaki n'Abedenego n'abalemesa okugwa mu muliro katonda omuliro yaguzikiza nedda omuliro gwasigala nga gwakanga mulamu era tugukemye ne tulabanga mulamu kubanga ennimi zaagwo obulimi sobola okwokya abali eri ne bafa kitegeeza gwo gwennyini ate gusukkawo naye Saddulaaki Mesaki n'Abedenego katonda baatajjirawo muliro ate katonda yakka era tumulaba mu muliro Nebukadduneeza n'agamba tusuddemu basatu naye endaba ow'okumeka owookuna ng'ali nabo owookuna yatonda omuliro yajja n'abeera n'abasajja be abeesigwa abakkiriza katonda okutuuka ne mu kusuulibwa mu muliro kaakati olw'okuba yali wamu nabo omuliro nga tegusobola kwokya yagutonda ne guyimirira mu ngeri ey'ekisirikale nga gukubye ne tamaamu kaakati ono n'ayitawo n'abantu be ekyo katonda kyakola katonda tajjaawo bizibu naye katonda ka nakwata ku mukono ne muyita wamu naye mu kizibu kyo n'akutuusa emitala n'akulaga nti ekizibu kino tekirina maanyi wendi senga kibadde kigalina wadde ndi naawe kyalibadde kikusaanyaawo naye olw'okuba tekikusaanyizzaawo kubanga ndi naawe tegeera nti tekirina ki kakati bw'omala okuyitawo osigala otya ki ayise muliro era osigala otya muliro mukama waffe yebaziwe ayise muliro osigala otya katonda kitegeeza kino kituyigiriza nti katonda tajjaawo bizibu ekyo kimu naye n'ekyokubiri tetulina kutya bizibu tulina kutyani katonda alina amaanyi ku biki olwaleero ensi yonna n'abatasabangako n'abavuma katonda n'abajerega katonda basaba kaakati okusaba okwo kulungi nnyo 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 naye kambagamba amazima munankyayire eyo tekulina makulu kubanga tebasaba nnyo olw'okuba bategedde katonda baagala katonda n'ebirala
naye bamusaba abaggirewo kino era bangi nnyo abasaba leero abeegayirira kizibu ekinaggwa ngaebyakatonda babyerabira nga babivaako so tebamwegayirira olw'okuba bamwagala n'ebirala n'ebirala naye nga bwe yayogera naye mu Isaaya n'aga nti bwe balabye ennaku bwe bafunye ebizibu byabwe bwe bankaabirira katwagala okuva ku mutendero ogwo kubanga wanu ffe tutegedde nti n'ebizibu katonda tabijjawo so ne bwe tunaabeerawo mukama vairasi eno gijjewo tajja gijjawo okutuusa obudde lwe yagiwa n'emirimu gy'erina okumala okukola giryoke giggwe naye ate ffe tusobola okubeerawo singa twesiga katonda era embeera ne tugiyitamu nga tetukosezza tenna buzibu bwekoze wabula ne tugiyitamu ate ne tumaliriza nga tweyongedde okuyimusibwa kubanga bwe tugumira katonda ne tuna katonda ne tusigala nga tekola kyetuteekeddwa okukola embeera bwe tugiyitamu katonda waffe agulumizibwa naffe tugulumizibwa wamu naye mukama waffe yeebazibwe so embeera yonna bwejja embi totya ate era tosaba katonda agijjewo wabula mukama mugamba oŋŋamba ki kiki kyennina okukola wano okusobola okusomoka wano bwakikuwa kyoba okola bw'onoosomoka katonda wajja kugulumizibwa bw'onoosomoka naawe wennyini tojja kusigala ku levo gy'obaddeko ojja kulinnya eddaala eddala bino biringa bya P7 ne senior 4 ne senior 6 P7 ekujjira ng'eringa eyagala okulemesa ogenda mu maaso bw'ogiyita ogenda mu senior 1 kaakati ate ekinyuma kyekino nti oyita P7 n'ogenda mu senior 1 ennaku zo zonna ez'obulamu bwo toliddayo kusanga P7 P7 emanya nti oyo yammala tegenda kuddayo kwekiika mu maaso go omwaka oguddako gwe ng'oli mu senior 1 neerumbayo abalala n'ebajojobya batobo ne bagamba tusabire ngenda kola P7 nga gwe wagiyitamu tekyaddayo kukanga kati olusozi olulala lw'olinze esenior 4 bw'omala odduyitamu n'oyingira 5 togenda kuddayo kulaba lusozi lwe bayita senior 4 so n'obulamu bwaffe bwe butyo bwe buli bwe tukkiriza katonda atuyisa mu mbeera na buli mbeera gye tumala okuyitamu nga tuli wamu ne katonda tegenda kuddayo okufuna maanyi amiina tetulaba Danieri nga bamuzaayo mu bunnya bw'empologoma okutuusa lwe yafa tetulaba Sadraki Mesaki n'Abedenego nga baddayo mukumira omuliro omulala buli gwabadde mulala kati mukuba omulala buli gwabadde gwa miti kati mukuba ogw'amafuta kwegamba buli kyomala oba okimaze so jjukira katonda tajjaawo kizibu naye weesige katonda okukola katonda by'ayagala nti bw'onoobeera ne katonda ajja kukka akuyise wakati mu kizibu otuuke emitala ng'oli muki muwanguzi so njagala obbajjamu okutya kwonna kwe mbadde mufunye olwa coronavirus abakankana empale abali kati mu kusiiba okwo mukama mujjeewo waliwo ebirala bingi ebyokusiibira n'ebyokukolera kati nze okunaba kuno kugeza okujjanga engalo nzinaaba bwempamukayuluddawa era nze bwonkwatira ku kintu nga tunaabye mpulira bubi emmeeme yange erimu ekintu ekyo yeekanasa naye era abantu banaabye naye era babasanze banaabye amawanga agalimu obulwadde buno tusobola okulowooza nti bonna bali mu mawanga amategeeve ennyo era agabadde gatwala embeera eno nga nsonga nkulu nnyo mukama waffe yeebazibwe eya hygiene okunaaba buyonjo n'ebifaanana bwe bityo naye abantu balwadde amiina so okulwala gyekuli kakati tuleme kutya kulwala naye tubeere nga tutya katonda eyakola eggulu n'ensi nga tumanyi nti bwembeera ne katonda nsobola okuyita mu byonna ekinyiizizza abantu banaaba era beebale nnyo naye abantu banaaba naye nga beenda abantu banaaba naye babba abantu banaaba naye bagenda mu masabu banaabye nnyo engalo nayingira mu Rogers naaba ne bwaba afuma anaaba naye nga kyava okukola kibi nnyo okusinga kyeyakoze ng'ayingira ekyokunaaba n'atya akawuka n'akanaabira n'atatya katonda eyagamba titoyendanga kati mbuulira ki ekinaakola kunaaba kunaakola oba kubanga oli okyanyiiza katonda ate era ogondedde etteeka lyakalwadde n'otogondera tteeka lya katonda kati etteeka lyakalwadde
obanga agamba nti nkutidde kati kakola kyoyagala buli kintu kyonna kyotya kikola kyekyagala okukola bw'otya katonda katonda ajja kukola kyayagala era ajja kufuula kyayagala obeeri bw'otya kawuka ke kajja okukola kyekaagala so twalibadde tukulembeza katonda nga tutya katonda alina amaanyi n'obusobozi nekawuka si kawuka kano kokka naye n'embeera zonna mukama waffe yeebazibwe mbagambye katonda tajjaawo bizibu njagala tusome ekitabo kino tumalirize kuva essuula ya 14 ekitabo ky'okuva Exodus chapter 14 please okuva essuula eye-14 nsoma mukama n'amugamba Musa ng'ayogera nti bagamba abaana ba Isirayiri badde ennyuma basule mu maaso ga Pikakirosi kyogere tukiwulire kyogere n'amaanyi gonna basule Pikakirosi wakati wa Midudooli n'ennyanja mu maaso ga Balizafoni emitala weeri mulisula ku mabbali g'ennyanja Falaawo alibogerako abaana ba Isirayiri nti bazingiziddwa mu nsi eddungu libasibye nange Falaawo ndi mukakanyaza omutima alibagoberera ennyuma waabwe nange ndyefunira ekitiibwa ku Falaawo ne ku ggye lye lyonna Abamisiri balimanya nga nze Mukama bwe batyo bwe baakola ne bamugamba kabaka w'e Misiri nti abantu badduse omutima gwa Falaawo n'ogw'abaddu be ne gukyukira ku bantu ne boogera nti ye kiki kino kye tukoze okuleka Isirayiri obutatuweereza kaakati nno Falaawo n'ateekateeka eggaali lye n'atwala abantu be wamu naye n'atwala amagaali 600 amalonde n'amagaali gonna ag'e Misiri n'abaami okubeera ku go gonna Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo kabaka w'e Misiri n'agoberera abaana ba Isirayiri kubanga abaana ba Isirayiri baafuluma n'okwewaana abaana ba Isirayiri balowooze nti baafuluma bakuba mu ngalo bazina bayimba bakola batya nga bayimba zino ennyimba ez'akabenje tuwangudde embe tuwangudde Misiri ne baga nti ebisajja bino bigendere ddala Falaawo n'agamba nedda si lwakuba tufiiriddwa ababereberye naye ejje likuŋŋaane tubalumbe tubuttire mu kkubo amiina baafuluma n'okwewaana wetukomyawo katweyongereyo olw'omwenda Abamisiri ne babagoberera ennyuma embalaasi zonna n'amagaali gonna aga Falaawo n'ababa beebagala embalaasi n'ejje lye ne babatuukako nga basuze kumpi n'ennyanja ku mabbali ga Pikakirosi mu maaso ga Berizafoni Falaawo bwe yasembera abaana ba Isirayiri ne bayimusa amaaso gaabwe laba Abamisiri nga babagoberera ennyuma waabwe ne batya nnyo abaana ba Isirayiri ne babakaabira abaana ba Isirayiri ne bakaabirira Mukama ne bagamba Musa nti kubanga tewali ntaana mu Misiri kyovudde otuleka tufiire mu ddungu kiki ekitukozezza bwoti okutujja mu Misiri kino si kyekigambo kye twakugambira mu Misiri nga twogera nti tuleke tuweereza Abamisiri kubanga kirungi okuweereza Abamisiri okusinga okuweerere kufiira mu ddungu kaakati naawe tusooke tunule okutya kubi nnyo bwe tutunuulira embeera yonna ng'ezze ne tutya okutya kulina kyekukola okutya biri ebigambo bibiri okukkiriza n'okutya byombi byenkana amaanyi kiringa bino byeboogera mu physics action and reaction equals but Mukama waffe yeebazibwe kaakati okukkiriza n'okutya byenkana amaanyi naye buli kimu kikolera mu bwakabaka bwakyo okutya kukolera mu bwakabaka bwa Setaani bwakizikiza okukkiriza nikukolera mu bwakabaka bw'omusana bwakabaka bwa Katonda kati bwokkiriza oba owadde obwakabaka bwa Katonda ne Katonda omwagaanye okukola era olwo oba olemesa obwakabaka bw'ekizikiza bw'otya oba olemesa obwakabaka bwa Katonda kubanga omwagaanye obuwadde bwakabaka bwa kizikiza ne Setaani bw'otya waliwo byokola ne byoyogera bw'okkiriza waliwo byokola era waliwo ne byoyogera mu kutya kw'abaana ba Isirayiri bwe balengera Abamisiri balina bye baayogera era bye baayogera byali bya busiru bw'obyekenneenya buli lwotya oyogera ebyobusiru buli lwotya okola ebyebusiru abantu ne bagamba nti undi yakoze bw'atyo era abantu bagamba lwaki wakoze bw'atyo nange natidde so okutya kubi kubanga kulina ebizaalibwa
mu bulamu bwo n'obikola naye ng'abagenda obiraba byonna balaba ng'okoze bya busiru. So ng'ate okukkiriza mu Katonda nakwo kulina ebizaalibwa. Ababiraba ne balaba ng'okoze ekyamagezi. Mukama waffe yeebazibwe. So mweroboze okukkiriza Katonda era mukolenga Katonda byayagala mujja kukola ebyamagezi. Eri abantu abamu bayinza okulaba ng'akoze ebyobusiru naye mu maaso ga Katonda ojja kuba ng'okoze byamagezi. Ne by'onooyogera nga bijja kuba byamagezi olw'okukkiriza. Bano ne byogera ebyobusiru nga bigamba bitya nti tewali ntaana mu Misiri. Kyovudde otuleeta tufiire wano, wali tuleseeyo ne tufiira mu Misiri okusinga okufiira wano. Enjawulo yeewa byombi ffa, byombi nnyukuta eri emu ffa. Oba ofiiridde Misiri oba wano. Lwaki owulira oyagala okufiira e Misiri? Bw'ofiira e Misiri kitiibwa ki ky'olina okusinga okufiira wano? Kaakati ne bamubuuza ekibuuzo kino katukiddemu. Olw'omwenda Abamisiri ne babagoberera ennyuma. Embalaasi zonna n'amagaali gonna aga Falawo n'ababe abeebagala embalaasi n'ejjeeri ne babatuukako nga basuze kumpi n'ennyanja mu mabbali ga Pikakirosi mu maaso ga Berizafoni. Falawo bwe yasembera abaana ba Isirayiri ne bayimusa amaaso gaabwe, laba Abamisiri nga babagoberera ennyuma waabwe ne batya nnyo. Abaana ba Isirayiri ne bakaabirira Mukama. Kuno okukaaba tekwali na maanyi na makulu, kubanga bw'owulira ebigambo bye baayogera tekwali mu magezi. Waliwo lwe tutya, buli lwe tutya ne tukaabirira Katonda bye twogerawo biba bya ssire. Tuteekwa okwogera ne Katonda nga tusinziira mu kukkiriza, kubanga okukkiriza kutuyamba okuba n'amagezi n'okwogera ebinaatuyamba. Kyova olaba nga Bayibuli nti byonna biyinzika eri akola atya? Akkiriza. Kitegeeza eri atya? Teri n'ekimu ekikola kitya? By'oyogera ne by'okola wakati mu kutya essaala gy'osaba zonna ziba za bwereere. Oteekwa okusooka okuggyawo kye bayita okutya, obeere n'okukkiriza. Essaala z'osaba zigenda kukola, ogenda kusanga obuwanguzi, ogenda kwogera ebyamagezi mu maaso ga Katonda, ogenda kwogera eby'embeera n'embeera egenda kukuviira. Mu kutya embeera tevaawo, nga naye embeera ekusoma. Embeera okutya kulira mukama waako ye Sitaani. Byogera byonna nga nti ebyo bbule, era yakusonsekamu ebigambo n'oyogera ebya ssiri ebitagenda kuyamba. Mukama waffe yeebazibwe. So tuteekwa okugyamu okutya nga tumaze okutegeera nti Katonda tajjaawo bizibu. So bw'olabanga ebizibu totya bizibu, instead yongera okutya Katonda, okole Katonda by'ayagala. Ebizibu bigenda kulaba bidduke bikuviire. Tuli ffenna. Mukama yeebazibwe. Katukyetegereze wano kijja kuvaayo bulungi. Olunyiriri olw'ekkumi tulese bakaabirira Mukama naye nga bamukaabirira lwakutya, kubanga balabye Abamisiri. Kaakati ne bamugamba Musa nti kubanga tewali ntaana mu Misiri kyovudde otuleeta tufiire mu ddungu. Kiki ekitukozezza bw'oti okutujja mu Misiri? Abasaba Katonda ate obulabye boogera. Lwaki twava mu Misiri? Wakiri tuddeyo Misiri? Byeboogera temuli magezi. Kitegeeza newankubadde bakaabiridde Mukama, okukaaba kwabwe tekugenda bataasa. Okukaaba kwonna kw'okaaba ng'okukaabira mu kutya tekukutaasa, kubanga mu kutya by'oyogera byonna biba bya kisiru. Simanyi oba muntegedde bulungi. Katweyongereyo wansi ndyoke nnyinnyonnyole bulungi. N'agamba olw'okumi kino si ekigambo kye twakugambira mu Misiri nga twogera nti tuleke tuweereza Abamisiri, kubanga kirungi okuweerezanga Abamisiri okusinga okufiira mu ddungu. Bwe kibanga kirungi okuweereza Abamisiri, lwaki mubaddenga mukaaba nga muli mu buddu? Olunyi lwa Bayibuli lugamba nti ne bakaaba n'okukaaba kwabwe ne kutuuka eri Katonda. Bwe kiba kyali kirungi lwaki mwali mukaaba? Ye bwe kiba kyali kirungi okuweereza Abamisiri, lwaki wali we mwabadde mufuluma mwafulumye nga mwewaana n'okwewaana? Kakati lwaki lwe mukiraba nga kirungi okubaweereza? Olw'okubanga mulabye. Mukama waffe yeebazibwe. So olaba abantu bano ng'okutya kwabakola bubi nnyo ne kubakuba okubajja Katonda, ne bawulira nga kyali badde kirungi gye bali waakiri badde mu Misiri okusinga okubeera ne Katonda abajjayo ng'abatwala mu nsi gye yabakola atya, yabasuubiza. Okutya kukuziba amaaso eri ebirungi Katonda byakuteeseza era byakutegekedde, ne kuzibula amaaso eri ebibi, n'otuuka n'okukola statement
abantu bangi bakoze statement obwokutya nze mukama abaana yampa bakinze kale naye bwe yali tannabafuna mpa abaana naye okutya bwe kuzze kubanga olwaleero teyafunye emmere yabalisa nze simanyira mukama lwaki yabampa bano ne mukama yali banzigyeko n'ogamba omwana w'omuntu yakula atya abantu beevuma obufumbo nga bakusabira emyaka eno mukama mpa omwami mukama mpa omukyala ennaku bbiri naga nze mukama simanyira kumanya nze olwona omusajja wampa lwaki kati kiki ekiri awo twetaaga okuyiga okukkiriza katonda mu bulungi ne mu bubi era nga tumanyi nti obubi bubeerawo ate katonda tabujjaawo wabula katonda kanaabutuyisaamu so obubi bwonna bwe bugolokokanga mu lugendo toggwamu maanyi kwogera bya kisiru totya manya nti obubi buno katonda abulinako amaanyi n'obuyinza ebikusoomooza byonna challenges mu lugendo lwo olw'obulokozi wansi w'enjuba katonda abirinako solution katonda abirinako ekyokuddamu so ebisoomooza oba ndwadde oba bwavu oba biki ebikanga byonna tebikukanganga ne bikumalamu amaanyi n'ofiirwa okukkiriza kun'okuta n'oddayo mu kutya okutya kubi nnyo bayibuli egamba nti omutuukirivu omubi kyatya kiri mujjira n'omutuukirivu kyeyeegomba kiri muweebwa kambawo ekyokulabirako kyamangu nnyo ezimu ku nsonga ezaleetera Yobu okukubwa osobola ozinnyonnyola emu ku nsonga Yobu yennyini yali atya nkitegeera ntya Yobu essula ya 3:25 bino byonna nga bimaze omutuukako abaana be bonna bafudde obugagga buweddewo n'ebirala ye Yobu yennyini naga nti kyembaddenga ntya bulijjo kintuuseeko Yobu olina katonda lwaki bulijjo otya kaakati kyeyatya ng'omutuukirivu nekimukola kitya sole kyeyeegomba kubanga olw'okutya kaddemu kitereeze bulungi bayibuli egambye nti omubi kyatya kigenda mujja n'omutuukirivu kyeyeegomba kiri mutuukako oba kiri muweebwa kaakati bw'oba omutuukirivu n'otya okutya kuli fani nti okutya kukuleetera okwegomba okulaba ku by'otya kyenjogedde temukitegedde naye buli muntu yenna atya omusota bw'aba agenda okwebaka akwata tooki n'agumulisa agunoonya nemugamba onoonya ki mu buliri wansi wekitanaagaliwa natidde dda muno muyinza okubamu omusota kati noonya musota kitegeeza munda mu mutima gwe aga nti afazaali ngulabeko nga sinneebaka okusinga lwe neebaka nga sibukoze ntya kaakati okutya ne kumuleetera okwegomba kati bw'oba mutuukirivu ng'otya okutya kukuleetera okwegomba okulaba ku kyotya era ogenda kiraba oba sayansi wange mutegedde awo kaakati totyanga beera n'okukkiriza obeere nakukkiriza kulaba ku ebyo by'okkiriza nga mbunze bwe nzikiriza ennyonyi yange nti lumu nja kugiranga wano mu nnyonyi nga nsimba wali naye ate kaakati bw'otandika okutya ojja kwegomba maama kulira nja kufa oba bananziika batya kati olwo otandise okwegomba okulaba banaakuziika batya sanduuke abantu banajja bangi kiki ekinaabeerawo nga banziika kati fayinal ojja kufa kubanga omutuukirivu kyeyegomba kirikola kitya naye kiri muweebwa kati ojja kufa olaba oba oliraba ebibaddewo ng'ofudde kyova totyanga kubanga okutya naawe kukuleetera okwegomba okulaba ku byotya sibanyina kumanya kana akawuka akatujidde ebanange obabukanatuuka wano tunaaba tutya ebananze sibanyina kyakukola ate nentambula bagijjeewo oba natambula ndi okutuuka emasaka nze simanyi banankana akawuka katuleke katuveeko watidde dda kati ffe abatatya tetulowooza bwe tutyo tetulowooza n'okulowooza nti akawuka twakayiseemu dda twasomose era ffe twebaza katonda ku bantu obukadde 40+ okubanga Uganda yakafuna 48 bokka ekirala nga n'abalimu ababadde mu Uganda batono naffe bavudde bweru tulaba nga katonda akoze nnyo tetusinga Amerika tetusinga Bungereza tetusinga Italy bw'otwala eggwanga lyonna obuyigirize ebyenfuna onenekuuma obugagga batusingira wala bannasayansi mungi amalagala singa bagajjeeyo dda naye bano bakitawo ffe abali ku muddo wano
tunoga bombo simanyi wali ne tunoga omululuuza Katonda atubiseeko atukuumye tulina zigeto tulina slums n'ebirala tetunnalabayo kabenje konna Mukama waffe yeebazibwe Muslims twalibadde tulanga abantu bakunkumuka bukunkumusibwe bati naye Katonda atutaddeko omukono gwe kati okutyako okukulaga nti akawuka kakuli kumpi siganye kunaaba n'ebirala byonna naye ate mu mutima gwo kkiriza nti nina Katonda alina amaanyi n'obusobozi kawuka kano ate ng'ojjukira nti ekizibu si kyekigenda okuvaawo tajja kijjawo ekizibu ojja kiyitamu akawuka naye kanaaba kajja kumanga kajja mu Uganda batugamba mwekali oba mulimu n'abalwadde baako kakati bino byogamba Mukama kagende kamala okujja kakati gwe kyeweetaaga kuyitawo okayitemu nga tekalina kyekakukozeeko ekyo kyotojja kusobola lwakunaaba kokka naye ekyo kijja kusoboka ng'oli wamu naani ne Katonda bw'obeera ne Katonda naye n'abeera mu Mukama waffe yeebazibwe obeera mu Katonda ne Katonda n'abeera mu ggwe obuwuka buno ne bwe buli kwetooloola nga busukka miliyoni 8 era ogenda kuyitawo nga tewali n'akamu kakutte kubanga Katonda ye Mukama omuyinza w'ebintu byonna obanga abantu bakkiriza nti okunaaba amazzi ne sabbuuni kikutaasa akawuka ne kafa lwaki totuuka ku level ekkiriza nti wadde naaba n'amazzi n'engalo naye eriyo Katonda gyenkoma okubeera mu Katonda ate mba nakayiseeko dda nnyo kyenvudde nkugamba nti nseka abantu banaaba bamala okunaaba naagula wali bbiya n'amunywa n'anaaba ne baleeta omusokoto gw'ebinjaga n'agunywa n'anaaba n'ayingira mu loogi neyeebaka n'omukazi n'ayenda nenewuunya nenga nti bano beesize mazzi gokka lwaki ono Katonda alina obuyinza ku bintu byonna si gwe beesize ne bakola ye byayagala n'abataasa ekirwadde kino Mukama yeebazibwe so tunaabe mu ngalo tuteekewo distance eyo baatandise ogiyita corona distance n'ebirala naye tukole enkolagana ne Katonda tunaabe mu musaayi gwa Yesu ate tetuteekawo distance wakati waffe ne Katonda tubeere mu union tubeere mu bumu ne Katonda eno embeera eri wansi nnyo wa Katonda bwe tubeera ne Katonda tumaze ogiyitako tuli waggulu tunyweze ekigambo kya Katonda Katonda tagenda kujjawo buzibu nga bwe mulowooza saala zonna zemusaba naye Katonda agenda kukwata abasajja n'abakazi abamukkiriza abayise mu buzibu buno nga bwe yayisa Daniel mu mpologoma nga bwe yayisa Saddulaaki ne banne mu muliro nga bwe yayisa Yesu Kristo mu musaalaba n'okufa n'amagombe n'amala n'amugjayo amagombe ne gaba nga tegaddayo n'omulundi n'ogumu mulondoola newankubadde gaali galowooza nti gamufunzizza Katonda tajjaawo buzibu naye Katonda kanaatuyisa mu kiki mu buzibu katunoonye bwe tumaliriza olunyiriri kansooke nnyinnyonnyole ekiveeyo bulungi Katonda bw'ajja abaana bayise mu nsi y'e Misiri batambula bwe baatambula baatuuka ku nnyanja bwe batuuka ku nnyanja ne babeera nga basibiddwa tebakyeyongerayo Katonda obugezi n'abagamba mudde eri musule ekkalu ke bayita Pikakirosi ne baddayo ne basula Pikakirosi ekigambo kyagamba musule ekigambo musule kyali kitegeeza nti bwe bukyenkya mudde mutambule nga tugendawa e Kanani nga tuyitawa wali ku nnyanja ennyanja nga tewali kkubo n'agandi mwe mutambule Katonda nga kyanoonyera kyayagala kiri eki kumukkiriza kati bano bwe badde Pikakirosi tebalowooza Katonda Pikakirosi balabawo amazzi masannyalaze baalawo eziri n'ebirala ne bakampinga kati mu kukampinga olw'okuba tebakola kya Katonda balina kusulawo obusuzi enkya baveewo bwe bakampinga bali awo batandise amazina life etandise n'ebirala kibonge abonga n'ebirala bagenda okugira bwe bati nga balengera Falaawo n'amaki ne batandika okukaaba kati nga bye bakaaba tebiriimu kubanga tebakoze kigambo kya Katonda Pikakirosi babadde balina kusulawo obusozi obudde bukye batambule bagende Katonda gye yabagamba okugenda kuba teyabagamba nti mbatwale Pikakirosi yabagamba mbatwala Kanani kaakati bali Pikakirosi bazimbye ne weema
mu kifo ky'okusulawo obusuzi bamale bakole batya obwongo bwabwe bubagamba nti mu maaso eriyo ennyanja kati ate emabega waabwe balengera abamisiri nga bakola batya kitegeeza bali wakati w'ennyanja naani n'eggye ly'emisiri katukiyite Epicurus katukituuma erinnya amidst their problems bali wakati mu bizibu byabwe eno balengera Faraawo ajja mu maaso bamanyi nti eriyo ennyanja naye Katonda akugamba kukola ki amidst your problems wakati mu bizibu byo Katonda agamba kukola kitya kaaba mukaabirire yimirira oba Katonda atatya bizibu tagamba kuyimirira Katonda atatya bizibu tagamba kutiirawo era basebo ne banyaba Epicurus tewatiirwa tebatiirayo Epicurus tewakaabirwa Epicurus nkozeseza erinnya eryo okulaga ng'oli wakati mu bizibu akawuka kazze akakolona ate simanyi n'ow'ennyumba akubanja ate simanyi abaana bakomyewo abakaba nze simanyi nakyakukola tebakaabirawo Epicurus onoonya bunoonya ki Katonda kyayagala okole n'okikola bw'oyiga okukola Katonda kyayagala okukola era n'okikola amidst wakati mu bizibu ekkubo eriva mu bizibu ogenda ddiraba era ogenda kusomoka bizibu obirekawo nga biri helpless nga tebina kye bisobola kukola biri powerless kati gwe weeyongereyo mu maaso era obeere nga gwe ofunye obuwanguzi Katonda tagenda kujjawo bizibu naye ojja kuyita mu bizibu wamu ne Katonda agenda kukka muyite naye wakati muki nga Katonda bwe yakka n'abeera ne Danyeri nga Katonda bwe yakka n'abeera ne Sadraki Mesaki n'Abedenego nga Katonda bwe yakka n'abeera ne mutabani we Kristo ku musaalaba n'aguyitamu n'amagombe n'aguyitamu n'avaayo nga muwanguzi kati atudde ku gwa ddyo naawe bw'otyo bw'ogenda okuyita mu bizibu ebizibu tosuubira nti ojja birengera eryokaabe Mukama abijjibu tabitya kuba bw'abijjawo nga tonnabituuka mu namba 1 ye tafuna kitiibwa namba 2 naawe togenda kuyimusibwa ojja kusigala ng'oli kabebbi n'ebirala naye buli kyoyitamu n'oga nti ekyo nakiyitamu Katonda munene ojja kulaba obunene bwa Katonda ajja kugulumizibwa eri abalabe be bonna bajjaga nti awo ono wanjawulo and what have you nsoma kati maze okulaga mu maaso eriyo ennyanja emabega eggye lya Faraawo lijja bo bali mu kabuga akayitibwa Epicurus batandise okukaaba olunyiri lw'10 wali bakaabe ne batuuka n'okugamba nti twalisigaddeyo e Misiri ne tufiira eyo waakiri okusinga okufiira wano enjawulo nze sigiraba okufiira e Misiri n'okufiira mu ddungu enjawulo eri kiki omulambo ogw'e Misiri guba bulungi nnyo okusinga ogw'omu ddungu so bino byonna babyogera lwakutya so okutya kwabamazeeko amagezi kati boogera bya sire bya busiru 13 Musa n'abagamba abantu nti temutya muyimirire buyimirizi mulyoke mulaba obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero kubanga Abamisiri be mulabye leero temuli balaba nate emirembe gyonna Mukama anaabalwanirira nammwe munaasirika Mukama waffe yeebaze Musa n'abagamba ekigambo kino buli lwe tukisoma kireeta amiina ey'amaanyi Musa n'abagamba muyimire buyimirizi munalaba obulokozi bwa Katonda Abamisiri kaakati nno olwaleero nze njagala obbalaga nti Bayibuli erimu muyimirire buyimirizi 2 mulimu eya Musa mulimu n'eya nnabbi omu eyagamba Yekosafaati nti temulyetaaga kulwana mu lutalo luno Mukama waffe yeebazibwe wabula mujja kuyimirira buki buyimirizi Katonda mulyoke mulabe ekyakola eyawukana ku ya Musa eryegamba temulyetaaga muserengete ku lutalo naye temugenda kulwana kuba Katonda ajja kukikola eryebakkiriza ogenda ku lutalo naye eya Musa bagamba muyimirire wano gwa Epicurus Katonda yatuleeta Epicurus kati Musa ku mulundi guno newankwadde nga musajja wa Katonda yaleeta ekigambo neyeesigisa abantu ekigambo ekitavudde eri Katonda mbogo kyoyogera kyeki tetunnakutegeera mbogo kyenjogera kyekino jangu okitegeere olunya olw'13 n'olw'14 tulese Musa awadde abasajja bano essuubi abagamba muyimirire buyimirizi mugenda kulaba obulokozi bwa Katonda kati tugenda kulaba nga muyimirire eno teyava eri Katonda tugenze mu nnyo olw'15 okakase
kyenjogera nga kyekyo. Olunyiro lw'15 Mukama n'abiyingiramu. Mukama n'agamba Musa nti kiki ekikunkaabiriza? Ekyo ekibuuzo kikaabya amaziga. Kiki ekikunkaabiriza? Mukama oli mulalu. Gwe tulaba nga tulina obuzibu, abasajja batuli bubi. Eba bali bubi, muli ludda wa? Onepika kilosi mugende mu maaso. Mukama gwe tulaba ennyanja nga Katonda yabasalira amagezi. Yabatwala ne batuuka ne bagirabako. N'abagamba badde emabega tetumanyi oba meters mmeka oba kilometers mmeka. Ennyanja nga teri immediate law. Waliwo akabanga kitegeeza baalizuukuseko ku makya ne bakola ekigambo kya Katonda ne bagamba tugenda Kanani tuddayo tugenda kuyita ku nnyanja Katonda bwe yatugamba okuyita tugenda. Naye ennyanja bwe baagirabako kyabaleetera okunafuwa n'okukona mu bwongo. Kati bwe babeera awo nga balowooza nga bagamba ennyanja etuli mu maaso. Though wakyaliwo ka distance. Kubanga baddako emabega baali balina okukatambula okulaga nti bakkiriza Katonda era balinaani ne Katonda. Kati Musa n'abayimiriza epika kilosi ng'ate Katonda yamugamba batwala ludda wa? Tebalina ku nnyanja kuba singa yabayimiriza ku nnyanja yaliga nti Mukama nkozi ogwange tuli ku nnyanja tuwe way out. Naye tebalina ku nnyanja abagamba muyimire. Katonda bw'ajja n'abuuza Musa kyekikunkaabiriza? Bagamba abaana ba Isirayiri bagende mu maaso. Tulage wa? Mu maaso eriyo ennyanja. Ekibuuzo ennyanja eryawo gwe tambula ogituukeko olaba obanga siikole. Mukama waffe yeebazibwe. So tutya nnyo ebizibu okusinga okutya Katonda. Tuwaana nnyo ebizibu era eno sizoni ekiwaanibwa kiri coronavirus. Mbadde mbuliza ababuulizi ku bituuti ku TV ne ku leediyo naye nga mala obudde bungi korona munabe mu ngalo korona yazze korona bannange korona alimu tutwala. Ani agambye nti yazze kutwala gwe? Bw'aba yazze kutwala gwe nze sirimu baatwala kuba ndi mu Katonda ne Katonda ali muki? Mukama waffe yeebaza. So endowooza eyo eri negatiivu ku buli nsonga mbi. Twagala okubeera positive. Twagala okukkiriza Katonda waffe okulaga nti Katonda asobola era n'ekiriwa kiyinza. Katonda n'amugamba Musa nti kiki ekikunkaabiriza? Bagamba abaana ba Isirayiri bagende mu maaso. Can you imagine? Wano olabawo kontagana. Musa bagamba bakole batya? Katonda amugamba ebyo bibyo bagambe bagende mu maaso. Njagala olowooze nga gwe muweereza y'omu Musa. Gwe bagambye muyimire bw'ayogera Mukama muyimire buyimirize. Mukama n'agamba nti bagende mu maaso. Oba tomaze okudiba? Kuba yagamba bagambe bagende mu maaso. Ate bagambye bayimire ebyo bibadde byo message ebadde nze abange be baba bange bagambe bagende mu maaso. Kati engeri gy'oddayo bagambe nti abange Mukama atagambye tugende mu maaso. Ng'ate gwe omulaga nti bw'ati bw'ayogera Mukama muyimire buyimirizi mugenda kulaba Katonda. Kaakati weegenderezanga nnyo ekiyitibwa abaweereza ba Katonda. Nti waliwo le bakola statements nga zaabwe nga sizeeze ezivudde eryali. Katonda bw'asaaga nti bagambe bagende mu maaso abange bagende mu maaso abo bo bayimirire. Tekitegeeza. Bw'obaleka bayimiridde bafiiridde awo Abamisiri bajja batta. Bwe bagamba bagende mu maaso ekya Katonda, Katonda amanyi kyagenda okukola era bajja kuyitawo. Kati buli olunya olw'16 luleeta amaziga. Bw'obanga otegeera bulungi ebyawandiikibwa nalwo n'olutegeera. Lugamba nti era yimusa omuggo gwo ogolole omukono gwo ku nnyanja. Ani alina okuyimusa omuggo? Musa. Mu mukono gwe nga mulimu omuki? Omuggo. Ebyo bintu bibiri kanduddemu. Era yimusa omuggo gwo ogolole omukono gwo ku nnyanja ogyawulemu. Wano wali amaziga togalabanga. Singa obadde otegeera ebyenjogedde. Ani alina okwawula ennyanja? Okusinziira ku kye tusomye Musa. Ani akaaba nga akaabirira Mukama? Musa. Mu kifo ky'okukola paati ye atambule agende ku nnyanja agituukeko akwate omuggo mu mukono gwe ayawule ennyanja bagende. Ali mu kukaaba. Katonda n'amubuuza ki ekikunkaabiriza? Ansi ennyangu yali baddega nti gwe tolaba balabe baffe. Naye Katonda atatya balabe ye ate era tabalaba. Katonda aga nti sitiiri okyalina ekyokukola.
ku korona ono gwolina ekyokukola si kukaaba kunoonya n'ebirala byonna ekyokukola weekiri ebizibu byonna mukama waffe yeebazibwe byakiikirirwa wano ekiyitibwa ennyanja. Ennyanja kabonero ka bunnabbi mu bigambo bino byensomye akalaga nti ebizibu byolina mu maaso go biringa ennyanja ntuumu ng'ennyanja. Ye ennyanja eno yasiba abaana ba Isirayiri Katonda abalaga nti olugendo lwemugenda okutambula ebizibu ntuumu naye ebizibu bino byonna mubirinako obuyinza singa munaakwata omuggo mu mukono gwammwe mujja byawula kubanga mugamba kwata omuggo mu mukono gwo ebyo bibiri kwata omuggo mu mukono gwo ennyanja ogyawulemu Katonda si agenda ogyawula gwe agituuseeko ennyanja gwogenda ogyawula obusobozi n'obuyinza obikola otya ngenda kukozesa ki omuggo ogwo nakyo ekirala omukono gwo kwata omuggo mu mukono gwo ennyanja ogikola otya katugende mu kubikkulirwa okubikkulirwa kwe kuno kwenjagala obbawa omuggo ogwogerwako wano kyekigambo kya Katonda wandiika omukono ogwogerwako wano kwe kukkiriza that means beera n'okukkiriza mu kigambo kya Katonda ngambye nti omuggo kyekigambo kya Katonda ate omukono guno bwe bamugamba nti kwata omuggo mu mukono gwo omukono ogwo kwe kukkiriza gwo kati ban'okukkiriza mu kigambo kya Katonda gy'okoma okuba n'okukkiriza mu kigambo kya Katonda ebizibu bino ebyetuumye ng'ennyanja gye bijja okukoma okweyawulamu era gw'ojja kuyita wakati mu bizibu byo ojja kubeera triumphant ojja kubeera muwanguzi ng'owangulira mu bizibu byo Katonda kyafa tabijjaawo ayagala obiwanguliremu ayagala obiyitemu otuuke emitala ng'olina obujulizi abakulabye bonna bagamba nti alina Katonda erinnya lya Katonda ligulumizibwe n'ebizibu bitegeere nti tebikulinaako maki buli kizibu kyonna abaana ba Isirayiri kye baayitamu tekyaddayo kubeera mu maaso gaabwe otegedde kyeŋŋambye bwe baayita mu nnyanja oddayo okulaba ennyanja mu maaso gaabwe bwe baayita mu ddungu baddayo okusanga eddungu eddala bwe baasomoka Yoludaani baddayo okusanga Yoludaani buli kizibu ky'oyitamu oba okikoze otya okiyiseemu so totya bizibu kubanga olina Katonda atajjaawo biki bizibu naye tya Katonda akuwa amaanyi n'obuwanguzi okusomoka ebiki so newankubadde nga tulina kye bayise korona leero nga kirina abantu bekitta n'ebifaanana bwe bityo lekeraawo okutya korona n'okulagula obubi ku korona kuba kati mwatandise dde okulagula ye maama bw'anaatuuka wano bannange ewaffe e Uganda nze simanyi nakye tugenda kukola why lwaki kyolaba kati ebintu tandika obiraba positively laba Katonda kuba nti Katonda agenda kwegulumiza ffe Uganda tukoma ku 5 gokka tugenda ensi egenda kutegeera nti mu Uganda mulimu Katonda tandika okulaba ebintu birala ng'okkiririza mu Katonda ne mu kigambo kye ennyanja ejja kukola etya so Katonda tajjawo bizibu naye Katonda akka ne muyitamu emirimu ki engeri yokka gy'oyinza okuwangula ebizibu bye byetuumye ng'ennyanja kwe kukkiririza mu kigambo kya Katonda n'okola Katonda kyagamba ono Katonda yali abagamba kutambula kugenda Kanani bo kye baalisigaddeko mutambule muzukke tugende onawe ennyanja wagirabye mugende Katonda atugamba olowooza taatuwa ekkubo tugende era Musa bwe yagondera Katonda nakkiriza ekigambo kya Katonda ennyanja yeeyuza abaana ba Isirayiri ne bayita mu nnyanja nga balinga abatambula wano ku lukalu we bayiwa enkokoto ne batafuna bisooto amazzi agaali gakoze ekisenge ne gatadda n'ebirala so nga ku Bamisiri amazzi gadda ne gabaziika lwaki nti Misiri teyalina Katonda Isirayiri ng'erina Katonda gw'olina Katonda bw'ona okkiriza ekigambo kya Katonda n'okola ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri si korona yekka naye n'ebizibu ebirala byonna bijja kukola bwe biti bijja kweyawulamu oyitewo otuuke emitala nga gwe muwanguzi n'ebigambo ebyo Mukama abawumusa